tiba walimu neno na Eva mwalimu statement yenu ekikolwa ekyakoleddwa okuvira ddala mu kiramu kya muganda wa Fenasa Seyasebagala ekira ennama yali nfu si ya kisiramu ekyo kye bakoze okutereka mayiti oimala ennaku kkumi n'okusingawo ekyo nakyo kifu si kya mu busiramu. Ekyo kugenda yani agamba lwaki tetugendayo kati n'oluganda lwavuddewo bwe tuba nga tulina baganda baffe ba Peter ba Joseph nga tugendayo banate bano abajemi obujemba wahid asi owulidde gamba abasiraamu tetwagala okucamuka okwate okuyitawo kakati baseeka bonna bonna bagendayo lwaki tetugendayo ate tutya tutabake tukole tutya kakati batubuulire amateeka g'eddiini gagamba ki ku muntu webatubuulire bo kye balina kye tuteekwa okukola bajje bakitugambe tujja kgenda tukikole obuvunaanyizibwa mmwe bwe bagamba nti twagaanye okukola obuvunaanyizibwa obwaffe babutubuulire wetwagaanidde tujja kgendayo tubukole insha allah naye buli omu ayagala tukole nga ye bw'alowooza oli agamba nti kati tebagendayo lwaki tetugendayo nga ne mikwano gyaffe abatali basiraamu tubaziika enkya n'eggulo nze nina mukwano gwange yali akulira military police awo bamuyita Bugingo yali yakuliranga military police naye yawummula naye yali afumbiza muwala we neŋŋenda naye natuula awo nga baliawo mu misa zaabwe mukimu ki ne babisoma ne babisoma kakati nze njawula omuntu n'ensonga kati nze sigenze mu misa sikoze eki naye ndi awo ntudde era we namaliriza neŋŋenda ne mutwalira bye nali mutwalidde contribution yange mukumumuku nenvayo nentambula neŋŋenda naye kati owulira oli ayinza okugamba naga nti kale kakati wulira kale kati wallahi ayogera ki musajja n'ogenda n'awali we basomera emisa n'okola n'otya n'okola n'otya buli muntu alina endaba gy'alaba ebintu era endaba eyeyeye tamanyi kulannamya oluusi nsonga emu ku bintu ebituleetedde obuzibu so tuteekwa okumanya ekintu tukiramule nga bwe kiteekwa okulamulwa kandi bino ebiddamu ebibi ebyokwagalako obizza wabbali kuba okwagalako kasita okuyingiza mu bintu ng'ate oyonoonye tuddamu tugamba nti ekintu okulaama kwennyini muganda waffe kwe yalaama kufu si kwa busiraamu ekyokubiri tugamba nti n'okutereka mayiti ezo ennaku ze baterese nakyo tekiriiyo mu busiraamu nga bwe baziika mmingi ate ye nno mmingi ye yatugambira ddala ati ayi ye bibye ye bamuziike mu bya Kiganda kati abaali baagala ate yategere kamangu ne bamuleetera ebibugo bye ne babimuzingamu n'agulumira n'akola ate kakati oyo ye yagendera ddala wakuba yali ye abaali baagala tekateekamu ebyekisiraamusiraamu abantu tubategeeze ng'ensonga nti kino kiri haraamu kino kiri halaali naye bigamba nti abawalimu nemugenda nemugendayo kati twagenzeeyo kadi okugendayo kati okulamula kunajja kati mu luvannyuma lw'okugendayo.